tuula tusome nate era nkwaniriza mu katabo kaffe kano Amaggwa n'Emitego mu Buvubuka. Ruth N. Kabogoza ye muwandiisi. Tutuuse ku ssula egamba nti yakaliddeko omwoyo mulondo. Muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde yenza omwanjuzi era omutesiteesi owa pulogulaamu eno. Mwana muwala Cissy aba atambulako akawungeezi ng'alina obwana bwa mwannyina bubiri obuto nga bwombi abukutte ku mikono ya buli wakati. Kwe kusanga omuvubuka era ayambadde obulungi ennyo. Omuvubuka olwalaba Cissy n'amwenya nga gwe yali amanyi. Cissy olwakuba bw'ati amaaso ku muvubuka, emmeeme n'emutyemu kabettwa. Muli ne yeebuuza lwaki emutyemuse n'atamanya. Yagenda okuwulira nga n'amagulu galinga amayiire omuzira era nga n'amameeme ge gatandise okumukubagana. Cissy kyamwewuunyisa kuba kyali tekimutuukangako bukya lubanga lwa mmindi. Oba n'omulenzi yamanya nti omuwala afunye ekitali kya bulijjo, naye Cissy teyamanya. Wazira yagenda okulaba nga mwana mulenzi waali nga ssebo yenna asekereza nga bw'akwata ku baana Cissy be yali nabo. Nga musajja wattu yeeyogeza nti ebyana ebyalongiwa bino babebi muli mutya? Ko Cissy nti siiwe muke. Kale bwe baabuuza n'abugamba nti bwe bababuuza temwanukula. Anedda nammwe omwami mumudde mumuleke kunswaza. Ko kiri mu ttu nti bambi baleke oba baagala mmale kubagulira swiiti. Najjayo ensimbi buli omu n'amukwasa n'abagamba nti kale muziwe baaba abagulire swiiti. Ko kijja omanyi nti ono ki baaba, ono ye Kyenga. Ko kiri mu ttu nti wamma ddala bano baana ba mwannyuko ndaba bakufaanana bulala. Simanyi mubeera walako. Ko Cissy nti nedda tuli ba muno. Ko kiri mu ttu nti kuno kwe kwaffe takulaga waasula. Ko Cissy nti kati obadde oyagala kumanyawo ensula? Ko ye nti bwe mmanyaawo kibiri. Ko Cissy nti tekyandibadde kibi naye baaba wange tanzikiriza nze kukyaza bagenyi batamanyi era siyinza na kukulagayo si kulwa ng'onzaalira ebyeru makayi byazaalira ku nsiko. Ko kiri mu ttu nti kale ebyeka tubiveeko ndimanyaayo nedda kati osomera wa? Ko Cissy nti nakawa. Ko kiri mu ttu nti oli mu mwaka ki? Ko Cissy nti ogusembayo gwe ntandise. Ko ye nti nga neesiimye okufuna omuntu omutuufu. Nze nkolera mu bbanka ya Uganda enkulu nga maneja waayo era okusoma kwange nakumalira Makerere University ne diguli 3 beddu. Kati nno nnoonya omuntu omutuufu gwe nnyinza okuwasa naye neesanze nga ggwe byonna bye njagala obirina kuba osomye, oli wa kisa ate oli mulungi. Mazima bwe nva ku ggwe nga ngenda kuwangatto. Ko Cissy nti anti nkugambye nti sinnamaliriza. Ko kiri mu ttu nti ekyo nkitegedde naye omwaka ogumu gye ndi si kinene. Gwe bw'obanga naawe ssebokkiriza era kijja na kunnyamba nnyo mu kwetigikiramu embaga yaffe ne ngitigika bulungi nga si papa. Gwe wooligendera okumala nga ne byonna biwedde awo olabye otya? Ko Cissy nti kale mbitegedde leka nzizeyo abaana b'abandeeka obudde buzibye. Baalagaanawo okusisinkana babyogereko enkeera. Twagalana bw'amira ddusu takubuulira. Kale newankubadde nga Cissy ne Namuganye baali bayita kulinga mufu yaawunya naye ssebo Cissy teyasooka kubuulira ku munne kyama bwe kityo. Yalinga ayagala okumugamba olumu ate n'abulwa entandikwa. Ate oluusi ne yeebuuza nti bw'anambuuza lwaki bulijjo simugambako oba kale obutamugambirawo. Kale olwo n'asirika era ne lukya. Ekigenda okusuula Cissy mu mugwa gwa Namuganye ye Namuganye yennyini. Baba batambula nga Namuganye akulembedde, Cissy avaako emabega. Akafaananyi ne kagwa. Olwagwa n'akanguyira mangu okukalonda. Ko Namu nti Cissy ekyo ki? Ko ye nti bintu byange.
ko Cissy nti ndagaako bambi. Ye kwe kumuddamu nti tojja kubisobola. Kale nnyima akafaananyiiko nange ndikumma ebyange. Ko Cissy nti lw'otali nnyima bibyo mwana wa ssebo kaakano. Kafaananyi kaako. Olwo bombi ne baseka nnyindo yankolera. Naamu kwe kugamba nti ono nno omulenzi gye yakulira balabika tewaali basezi. Munne n'amubuuza nti lwaki? N'amugamba nti gwe tolaba bwe yalongiwa? Kale nga baseka. Cissy, ono omulenzi wamugjawa? Simanyi nno muludde naye. Kono nti nina mwannyina nze ewowa taata eri ekyabakuza. Omanyi abeera kumpi n'ewaffe. Kale bwe yajja luleeka yajja ne munno okukakkana nno nga tawoza Muteese nga tawoza nti omuwala mu nsibe. Ko mwannyina nti wuuyo Muteese. Ko mwannyinaze era nti kyokka mwana wa mpisa nnyo. Ko muvubuka nti kufembi ani gw'ogambye ow'empisa? Ko ye nti mwembi muli bampisa ate nga muli bayivu era mwembi kale saagadde kubeeka asubwa munne. Olwo nze kwe kugamba nti wamma nze nkyasoma. Ko mwannyina nze nti oyo omwami bizinensi maani ow'omu Kampala alina empya n'enkadde ate nga naye akyasoma. Nze kwe kubagamba nti kale ndibaddamu ne twawukanira awo. Cissy kwe kubuuza nti ate akafaananyi kafuna otya? Ko namuganye anti eggulo nagenza okudda eka nasanze mwannyinaze anninze era olwandabye kwe kukampa n'ambuuza era ne bw'aba agamba mukwano gwe. Cissy era kwe kubuuza nti olwo gwe wamuzeemu otya? Ko naamu nti akomewo enkya akawungeezi. Ko Cissy nti olwo ogenda kumugamba otya? Ko naamu nti anti nange nandyagadde okumala nayadde njagala kumala kukulaba gwe kyona ngamba kyenzijja okumugamba. Ye Cissy gwe kubyesa ye Cissy kwe kubyesamba. N'amugamba nti mukwano olwo nze nkuwe magezi ki? Ko naamu nti kale kamuleke. Yamugamba nti nedda naamu leka twogere ebyekikulu kuba kati tukuze. Okufuna omusajja kiringa kukuba kalulu, kiringa kukuteera awo bubokisi obufaanana ne bakugamba nti londamu kamu. Oyinza okulonda omuli ebipapula oba omuli ensimbi. Oyinza okulonda omuli ffeeza oba omuli amayinja. Oyinza okulonda omuli kamulali n'oleka ate omuli obuwoowo. Kale n'abasajja bwe bali tubafunira ku bululu. Gwate gw'otoobikkule mu mutima gwe munda n'olaba. Yamunyumiza nga bwe yali naye afunye omusajja era nga yamulabikira ng'anaabaamu empisa. Kale bakkiriziganya buli omu akozesa akalulu balabe oba emmwanyi ze beesize zinaabaamu emiwuula. Baayawukana, Namuganyi n'agenda ayingirire obulamu obupya ne Cissy asange munne yali ku ndagaano kw'olwo. Cissy olwasibula munne n'akwata eridde wa mukwano gwe yasanga nga yamulindiridde dda. Olwamutuukako ne bajjawo okukkakana nga bali eyo mu Kiriba Ini, ekifo omwali ng'omwenge ogwa buli kika n'obuyimba obuseeneekerevu. Omwana mulenzi yasaba omwenge ogwali gusinga okuba ogw'ebbeeyi ennene aleme kwezza mabega awali Cissy. Yenno omukazi wattu yakombako kenkana wange atamiira. Omulenzi enkoko ensiika agitumizza, Cissy agikubye ettama kyokka nga takyagaaya anti nga yenna aweddeyo. Basalawo okunnyuka anti nga n'essawa yali yeeyo. Omulenzi yagula emmwanyi, Cissy n'aziwema mb'omwenge gusobole obutawunya kuba baali tebaagala beewaabwe bamanye nti anywedde ku mwenge. Olw'okwewonya akasasambulabbwa kyokka Cissy munnange okugenda okutambulako nga yenna alaba ensi yeetooloola nga naye kwagendera. Yatya nnyo
kuba yeebuuza bw'anaagamba abeewaabwe nga gyanywedde omwenge. Wamma amagezi ne gamubula, naye bwe yamala okulya ku mmwanyi n'alya ne ku bikajjo munne bye yagula n'afuna obuko okukakkanako. Ng'omwenge gukendeddeko yasobola okuddayo ewaabwe nga yeekuuma, ne Lugaba n'amukwatirako ne batamumanya. Enkeera yaluva ku ntono ng'alombojjera munne Namuganyi. Yeewuunya nnyo era n'akulisaayo omunnyo munne. Lumu Cissy ng'asaba Namuganyi okumuwerekerako ewa munne, era Namuganyi teyasibamu. Olwatuuka ewaakiri mu ttule lwamala, anti yabasanyukira n'akamala. Omwenge omuzungu baguleese, ogwo bagunywedde. Mwana mulenzi alagiriza amagi amasiike gattako capati, sumbuusa, nkoko, nseenene. Leero nkugambye ekyali wali nga tekirojjeka. Baana bawala balidde era banywedde ne basindisa bigere. Olwo omulenzi abasabye abatwaleko mu bifo ebicyakalirwamu bongere okukyakalako. Abawala baagaana nti n'obudde bwali buyise.